Abavubuka 1396 bokka mu ggombolola 5 ezikola Kampala, KCCA begenda okusooka okuwa ssente ez'okwekulaakulanya. Bano baamazedde okusunsulwamu abo abaasaba era bagenda kuyita mu kutendekebwa mu ngeri gye basobola okuzikozesaamu. The groups ezisooka ze tugenda okukola nazo endagaano tugenda kukola ku lunaku lwa bbalaza. Kati bwe tumala okukola endagaano ne group yonna, kitegeeza nti tuyingidde mu nkolagana eri binding. Tetusobola kugamba nti ate gwe tetujja kuwa oba togenda kufuna ssente. Mulonda ayongedde okukikkaatiriza nti obukwakkulizo obuli ku ssente za KCCA zino bwawukanira ddala kuzaateekebwa mu bbanka, ensonga lwaki abavubuka bangi abaasaba oboolyawo tebasobodde kuyitamu. Omuntu asaba ne bizinesi gy'asaba byombi birina okuba nga biri mu divisions 5 ez'eKampala. Ekyokulabirako nti omuntu ayinza okuba nga akolera mu katale ka ssente bali ku ddembe mwayagala okukolera naye ng'abeera Kawempe, oyo ye tumuwa ssente. Naye ate waliyo omulala ng'ayinza okuba akolera mu ssente bali ku ddembe naye ng'abeera Iganga, oyo ye tetukola ki? Tetumuwa ssente. Olwaleero KCCA rekomekkereza okukkiriza abavubuka abasaba ssente okutuusa omutendera ogunaddako nga guno gwakubaawo nga bano abasoose okufuna bazikomezzaawo. Ssente zino okuva lwe zaateekebwawo, abavubuka n'abakulembeze baabwe bazoogeredde ebikankana, nga n'olwakasembayo ababaka ba Paalamenti bawa minisita w'ebyensimbi nsalesale wa nnaku 3 okuta ssente zino oba si kyo wakulaba akabafaamu.